mukwano gwa Katonda gwalina. Tukkirize Katonda brand tutandike Musumba. Lugendo lwe Dubai. Tulumalirize. Ye Musumba. Kale katulutandike. Aba audience nuza tutokubireke engalo banna Dubai. Je bali ku background je bali banzamu amanye sawa nno zigenderedde Dubai tebeebaka ekyewuunyisa. Kimuka kisula batambula esawa brand ziri mmekaawo abantu bategere program weno tujiko Katonda wa sawa 9:6 ogw'ekiro tebeebaka era bwe tuba wano bano nabo bagenda ku mirimu so obafuna kiro ate ku makya babeera bakola batya babeera beeyongerayo munzikirize atubuulire Mukama amusumuludde ensigo zonna awulira ng'ezifudde zonna zifudde yeruwe yali ennamu ey'obwenzi yali tennaba kubetentebwa so Musumba ntuuka e Dubai ekituufu kiri nti newankubadde ssente zaalabika naye kampani gye banteekamu kampani gye najjiramu baali bafere nentuuka wano e Dubai olwo netandika nalo olugendo olulala mwaka mulamba nga sikola nga kampani eva Uganda waffe kampani yava Uganda waffe kati netuleeta wano netutunda mu kampani endala naye kampani gye batutundamu yali ye security nga nfere yali nfere so gye batutwala Musumba ekituufu tetwakola netutandika okubanga kati tweyiya naye bwe natuukako abo nasangayo abaana bannange baddugavu bannange bannayuganda kiddako nabo nembaako bwenjiri natandikirawo nga bwonsemberera nkubulya ku Katonda so ne batugobayo eyo mu accommodation gye twali bwe bamala otugobayo Musumba nenzija twali Jebelali then nenzija mu Ariga nenzija mu bed space n'olugendo lwa bed space olwo kati nagenda okujja mu bed space ng'olwo nsigazaayo ndoze $5,000 nsobola okupangisaayo akatanda omwezi gumu. Bed space kyeki tusinga nnyo kiwulira nga tuzze wano tusinga nnyo kiwulira nga kituze wano bed space kyeki taata oba otegeeza ki kakati Musumba bed space Bannadubayi abasinga abantu bonna abasinga si bonna abawangaalira mu UAE byebifo we basula nga bavudde okukola oba we babeera osobola okuddira ruumu ng'eno Musumba ne bagitemaatemamu nga bakozesa ne bakolamu partitions naye nga bakozesa bakozesa curtains nga ze zaawula buli omu ne bamukolera akafo ke kiba kitanda wookoma ne curtains we ziyita n'omulala wali kitegeeza mu ruumu emu musoloso kisinziira oli yakipanga atya ekintu kye olwo olina $5,000 bakipangisa akatanda bakapangisa essente akawaggulu ke kabeera aka5 ate ekifo kye nali nsulamu Ariga liko waggulu kati nga akawansi ke kabeera ak'ensanvu then ekitanda ekitaliiko waggulu ekyo kiba kyakakadde kamu ku $2 eze Uganda kyekyawansi ddala ekyo kyekyawansi ddala toliiko muntu akutawaanya waggulu $2 ako ke $2 yako mu makkati akatanda then waliwo obulala obwa makkati awo bwesaabusulamuko nasula ka waggulu ono yalinamu kamu kokka nga alina ka waggulu wansi nga 7 waggulu 5 nemwira nangamba saagala kusuza abantu ba visit visa mu abatalina mirimu nemwe abatugobye gye tubadde tusula twali mu accommodation batugobye sina wa kutandikira naye nyamba ngenda nnoonya ssente amazima gali nti oyo namusasulayo omwezi gumu naye yansuza emyezi gyali giwerako bambi yatuuka ekiseera nagamba bwe ntuuka awantu nze ntereera mangu nenkwatagana naye nangamba Brian kati kyenkwagaza noonya omulimu mu kunoonya omulimu emirimu gyabula wabeerawo kati ate mu bed space kankunyumizaako katono nnyo obulamu bwawo wabeerawo abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi naye waliyo bali nga ab'obuwala basula bokka akola walaba omupya
abamu saagala bawaayiriza walaba omupya azze bakwesunga nga ebeesunga ng'olaba abalenzi beesunga abawala n'abawala nabo baba beesunga oyo omupya abazze abawala beesunga nabo bonna beesunga sayidi zombi oyo abazze baba bategeera naddala nti wakava e Uganda bamanya goli fresh totawaanya bajja sobola okukuuma oli aba akutteko mu ngalo aba asobola okukuuma ekisooka aba akola gwamanyi tokola kitegeeza waba akola kitegeeza kammani emmere kitegeeza oba omaze ogikavalinga bajja fumba n'ebirala so musumba nyingidde bed space tutandika onoonya emirimu kati enamba yo ogisharinga otya ogisharinga n'abantu bano olwansonga be balina emails k'osobola otteeka n'okkubuulira baapulayinga batya bakola batya ebintu bino ebya Dubai so mu abo mwe mubeera era abakuweereza bu message oli ku kisebo oli otya nze wendi nga bw'ondaba ondaba nze ndi nga bw'ondaba nga mukyala yaweereza abeeno baba bakalu nnyo abamu naddala abatali balokole nti ndinga bw'ondaba sirina agamba oli kuki naye abasinga nabadde ojingiranga awo nga mugamba anoonya mirimu kati nyina stress sola concentratinga ku love nti tugezeeko tulabe bakinaakola eteeza abaana gye bali eno nga bakoze ssente zaabwe nga bo banoonya bunoonya kati wano omusumba relationship nzibu nnyo owangaala netwagala okukwatako tuli Dubai kaakati yes musumba olwonoonya kufumbirirwa kuwasiza Dubai oba nze awo nali sinnanoonya nga concentrate nze ku mulimu naye ng'olwo waliwo idea esembedde oli akujja naga brand toyina mulimu kati zakatandoozi omwezi oguddako visa yiyo naye etambula olina onoonyeza visa obukadde 2 olina onoonyeza akatanda olina okunoonyeza okulya tokola olina onoonya transport gye bakuyise ku interview katonda abazadde bamwe temubagamba nakuweerezayo akasente mulina okuba nga mulese mulunze ku nte mulunze ku mbizi mulunze ku bumyu n'omugamba taata tunda eyo mpeerezeeko wano omuzadde yenna agenda okusindika e Dubai nga yeekutte buli ekisoboka kuba abakushuwa nti kampani ekutwala egenda kuwa omulimu gwakuwonye era ovaayo ng'omugamba zino ngenda zisasulira myezi egisooka so bambi oba otya okuddamu ate omukubira kuba omanyi waliyo amabanja kati era yeewole toli shuwa nti onoofuna omulimu sente zino n'ozisasula kati yeyo embeera abaana batuukawo ne babeera frustrated nnyo bambi kati awo nga tolina oli ku njiri y'emutundwe awo MCF ogiwuliriza naye nga eyingira teyingira lwaki stress visa eno weba eggwako otya okuyingira university kuba omanya opportunities z'emirimu kati awo oba oziggaddewo ne landiroodi abaakuba bubisebo osasula ddi ate ng'olina n'okulya saabaana bangi bayita mu mbeera enzibu naye nze neebaza Katonda wakati awo eyali ansuza n'aŋŋamba Brian noonya omulimu oli nsasula oluvannyuma kati awo ebikeemo bitandika musumba bed space gye nkugambyeko tosula temuba singo bed spaces gye nalimu yalimu bafumbo okusinga ebitanda deeka yalimu emu ebitanda ebisigadde nga byabafumbo kitegeeza kapo lwaki gye wagendamu ate nga wakawona obwenzi nali simanyi wantu wonna awo wenalagirirwa nentegeera jjukira nava mu kifo ekimu nenyingira ekifo kwegamba nga ndi fresh siina kyemmanyi kati woba omanyi n'oyo akuwadde ekisooka abali ku visit visa abatalina mirimu tebatera bbawawe musula kuba muba mugenda batawaanya landiroodi abatakwagala ojja mubuuliriza ate omwezi gutuuse okozesa wifi okozesa gaasi we ate ojja mubuulira olina ssente kati woba ofunye oguma so kati kitegeeza omupiira batandika okugusamba ng'oguwulira jjukira gwe osiiba mu ruumu omwo totambula oluusi otambula naye kitono ene Dubai nga tolina gy'olaga sooka oba tolina ssente okutambula mane tuli ku Dubai kaakano embeera musobola oggiwulira bane katukomewo mu ddakiika ezijja tovaawo ki ekiri e Dubai ng'otuuseeyo walokoka bintu byonna ng'obirina mu linnya lya Yesu